Namba mpya efuluma. Ebbanga mulitwale baba. Wangi? Kati tokirabye bwekityo bwekifaanana. Eryano libadde maliradi nnyo. Tokirabye? Ate gwe kiki ng'ozina sikuize empale teyanywedde. Nyoko teyaginywesezza. Wabula lyo eryana bambi libadde lya mulembe. Tokirabye? Malidadi. Kale mbadde negayaaza bwegayaaza. Wangi? Muzeere makunnimba bw'ogamba nti koyo mwana wadde wegaasa bwegayaasa kati gotegaalizako abafaanana atya ssebo? Bw'okyaliko wano Wenne bw'okyaliko wano kyanyumya n'abatuuze. Bweninda mala okuva eno gye ŋŋenda ojja olabe wano bwe nkuyisaako ekyaso nzijeko embwa. Haji, Haji! Nam, nam, nam. Haji oli eyo ente zaatuuse dda. Hey, bayahe, salamu alaikum. Haji abantu baveeko bakuba. Kati ate ebyo bikwatira kuwa. Ah, Haji olimba nnyo. Salamu alaikum. Wabanyiiza abantu baveeko. Ente balese ttaano. Ttaano. Genda osaleko 2 n'ekitundu. Ate lwaki? Ate ogenda ziriisa baki? Abantu leero tibazze ku mukolo guno. Ah, Haji leka abantu bakusasule. Nobalangira era mmwe lwaki temufumbiza mugenda kulya mukoowe balya mubikolokomba naffe ne ssebo. Kati ebyo bikwatirako wa? Akabuzi ak'ebitanga bakaleeteddemu. Wekali bakalese. Genda okasale njagala mu kibumba. Kati ennyama ogenda giriisa baki? Eyinza okudiba. Otandise Haji beera mwegendereza ku guno omukolo gwa Hasifa oleme kuduulira bantu. Ate mandudde. Okutta embuzi nnamba abantu n'obawa ennyama n'olyamu ekibumba mba mbadulidde. Olaba odulya Muzeeyi Nsubuga musajja wattu omunaku wa Katonda. Muzeeyi Nsubuga namudulira. Era gwe Muzeeyi tofumbiza. Sokoleke. Muzeeyi Nsubuga ali afumbizaako embaga. Nalimba. Kyova olaba nga yalayira nti talidda wano mu luggya lwo mpozzi ng'afudde. Sokoleke. Nsubuga taliiwo. Tasobola kubeera ku mikolo gyo. Ali muduwa wa Kazumini. Ali muduwa wa Kazumini gye yagenze. Singa wali singa bano bakifete bakyakalira wano. Muzeeyi Nsubuga. Taata. Nsanyusa okulabako. Kati oli ani owoza mutaliwo? Nantagwa ku bijjulo. Nantagwa ku bijjulo n'ekyannyoko nakirika nsiriwalirako. Wamma nsanyuse nnyo. Nsanyuse nnyo okukulaba. Nange nsanyuse okubasanga. Salamu aleikum. Waalaikum salaamu wabakaatuku. Nsanyuse nnyo okukulaba. Nange nsanyuse okubasanga. Naye okeereye ku mukolo. Nkeereye ssebo, sikwagala. Sikwagala bizibu. Akatebe kaako. Mzee Nsubuga saba waddugala. Jangu otuuzeewo nnyoko. Abamma entebe yino ng'omuntu omukulu. Tolina magezi, oli kiwowongole buno. Era nze nkaabira bukaabizi tulo otwo tewafiirwa ng'ozaala ekyo ekinjirinjiri. Wamma nze ssebo ekinkeereyeseza nsoose ku dduwa wa Sumi tugirumbye leero. Ate nga nze gwe balonda okukulira eby'okufumba n'okugabula. Kati emmere bw'eyidde ne mbuuza nti bwe naagibalekera bayinza okwebuuza nti mbateereddemu ki. Kale kwe kumala okugirya ne ŋŋamba nti ate n'ebyeno naabisanga. Eyo ensonga nno munnange. Ng'okimanyi nti abaana baagobye ente 5 okuva mu kiraalo. Baagobye 5 zonna ziri wano. Ate nga abantu naawe balaba abantu tibazze nga ba ku mukolo guno Abantu ogwabwe. bayinza kuba nga bakyajja, bajja kujja. Kati ente 5 n'ojja ng'okkuse tugenda ziriisa baki? Nze sikuta nalwala awusa. Olwala alusa? Nalwala awusa. Okulya ndiira ddala. Haji, Haji. Naam. Akabuzi. Akabuzi okasaze. Ekibumba. Kisiise. Ani abagambye okusika ekibumba kyange? Mukimanyi sirya buto, abasawo baŋŋaana buto. Kati lwaki musise ekibumba kyange? Zaamu yabadde atuwa emboozi. Ekyo ekisike mukiyiwe, njagala kyokye. Ngenda kiyiwe? Mugende mukiyiwe. Nedda temukiyiwa mukindeetere. Muzeeyi Nsubuga. Muzeeyi Nsubuga. Haji, ekibumba kirimu buto mungi agambye ngenze nkiyiwe, ngenda kiyiwa. Nze nja kumulya buto, nze nja kumulya mukindeetere. Muzeeyi Nsubuga. Ssebo. Twali ffenna mu ddwaliro. Ssebo. Abasawo ne batugaana okulya butto. Ssebo. Wajeemera amateeka g'abasawo. Nze bwe mulya butampoomera, mukindeetere munsaasire. Butto takyakulumya lubuto. Bw'anumya olubuto nga neevuunika. Haji, Haji, ekirumba embwa ekibbye. Subhanallah. Emikolo gyammwe mugyebeerereko. Muzeeyi Nsubuga. Komawo. Basale kano akabuzi akaddugavu. Lwenzija embwa ekibumba lwekibba. Jangu basale kano akabuzi akaddugavu. Embwa ebadde esesaamu. Bambi kabwa kato nnyo. Kato kajja kukulira ku bibumba byaffe. Kasula. Ate ekyo kye musala ekibumba temukisiika, mukintere mu kaveera mukimpe wano. Haji agambye tukyokye. Tokyokya. Ogenda kutwala nyama mbisi. Ewange teri ntamu, n'atwala mbisi oba n'agirirawo n'agirirawo. Lwaki temukatta ne kavaawo? Owaye olowooza okukatta kagenda ne kafaanana mukama waako. Ne mukama waako naye mumuttiremu batuviire ku kyalo. Nze ku byokulya ntabuka. Bajja tusibira bwereere. Haji bagirese papa kati bagirese. Haji bagirese. Bagirese. Osambagala naye ogeza noninnya. Ojja kulinnya Nsubuga mu nsalika. Tewonanga. Bagirese. Enki. Haji bagirese. Enki. Emmamba. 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 Emmamba bagirese. Kiro 10. Emmamba ya. Beddu. Emmamba yaffe bagirese. Naye nalya. Ansanyukirako. Okoze otya? Kati balese kiro 10 omusajja zalese. Nentolako kiro 3. Nga njagala olye emmamba eyo. Ng'emikono giweddemu. Kyenva ngikwasa kagulire. Genda kagulire tajja gitereka. Emmamba togikwasa kagulire. Kati aji ngiwange. Kiterese Saamu. Kagulire giwe Saamu. Kakati guno omusanvu gwensigazza. Nengutegeka bulungi kubanga byolya mbimanyi. Kyenva nkwata ennyaanya. Batangala, kanzaale, kadomola ka butto. Emmamba yange mugisiise. Emyuse. Amazima genyina mwe timugenda gikombako. Kali lwaki musiise emmamba yange? Haji katugire ono ali eri esigadde. Girete ngiyiwona. Ngenda ngira tegiwa. Girete ngiyiwona namwe timugenda girya. Genda bambi temugiyiwa mugindeete. Temugiyiwa bambi. Muzeeyi Nsubuga. Bagamba mmamba gye weddira. Kati bwe naagirya egenda kugenda ng'endeekanira ku mumwa nti wuno ava kundya. Muzeeyi Nsubuga anyiga kangireete ngimuwe. Sisobola mukkiriza kulya muziro. Wabula. Afuneyo ekirala. Wabula. Tule ekirala kagira wano n'alidde kaki. Gwe gamba nti bampe kino. Makulooni. Manisuli. Amakulooni ge gafaanana gatya? Amakulooni gabeera awo bwe gaba gayidde bubanga busiriŋŋanyi bwe buti. Nze sirya nsiriŋŋanyi. Si nsiriŋŋanyi zennyini. Nze sirya nsiriŋŋanyi, saagala nsiriŋŋanyi. Makulooni gaba nga nsiriŋŋanyi. Gafaanana bufaananyi si nsiriŋŋanyi. Saagala bifaanana nsiriŋŋanyi, temugindiise nsiriŋŋanyi. Tumukolere ki? Kati nofuna ekirala. Yogera kisaba kyosaba ffe tukireete. Oyagala kulya ki? Mpe ku bino. Chips. Sirya chips. Bino bye baleeta ebipya abantu bye balya. Sausage. Sausage. Saagala si byebyo. Kiki? Apple. Abo byebiki? Apple ziri awo zibanga micungwa, miyembe bwe bityo. Saagala miyembe. Kakati oyagala ki? Musiikire ku bisiyaga. Obirya. Nze njagala kubirya. Maama bagenda okubba n'ebisuuzo babisuule. Wano baabiwera n'omukulembeze w'eggwanga n'ateekako omukono. Babiwera lwa buwoomi. Ye babiwera lwaki? Bamumanyi ne mukulu munno. Munnange wano tebabikozesa obuwangwa bwaffe tebubikkiriza era ababiri abeekweka eyo Wandegeya. Kati nammwe gye mugenda ne mubiryako. Ffe situbirya obuwangwa bwaffe tebubikkiriza. Wabula Haji omukono ngenda guvaako kubanga byendeka ntegese eri sanga babikyankalanyiza. Kakati amata gente waliwo ekikopo kino omulala oli yakirese nga temuli mazzi. Ge galutaaya. Kati agasinga obungi ge Kenya. Mukati kino ekyente bayiwamu ekitoba ky'amazzi bagabula abagenyi mbu ojja kunywa ag'e Kenya. Nawe oyagala nti? Ago ag'ente agatali mu mazzi agalutaaya gennyini gengenda okunywa ge muba mumpa. Naye ekikopo liwo kimu. Ekyo ekikopo kimu kye njagala. Bano bananywa ag'e Kenya. Kati Manisuli ag'e Kenya gafaanana gatya? Anti ag'e Kenya gaba ga buwunga bw'ogatabula ne gafuuka amata. Nze saagala buwunga. Ate ani abukuwadde? Saagala buwunga, saagala buwunga. Mata g'e Kenya. Saagala buwunga, lwaki ogankakaatikako? Nze nagakuguza. Amata g'ente ekikopo kiriwo kimu kyokka ate kya Haji. Nange ge njagala ag'ente. Haji musaasire mulwadde kyabanywa. Nange mbadde ku kitanda, ani atali mulwadde? Kati Haji nkole nti? Ekyo ekikopo ekyo. Si ki temuli mazzi. Temuli mazzi maka. Kiwe muzeeyi Nsubuga situlina kyakukola. Temunteeramu otuzzi. Ate ka sukaali. Sukaali munkolere kakaakanoze obulungi. Ku mugaati nsireko blue band. Blue band gyebiri. Bulubandi biri awo bibanga muzigo. Muzigo gwa nte. Muzigo gwa nte. Muzigo ngulya mu ntereko mungi guwere bulungi. Kale kale. Banyike mu bunyisi. Munyike mu bunyisi guno. Kale. Owaye, mubagireyo n'akananasi. Nako nkabaage. N'akananasi mukansiikire. Haji. Mzee Nsubuga. Sisikanga ku nanansi nze. Enanasi bagisiika ekaledde. Bwe bamala okukabaaga bakasiike. Mzee Nsubuga. Haji agamba enanansi ez'omu nnimiro. Wamugamba ez'omu nnimiro. Zino ze balima. Zino ze balima mu nnimiro. Nze mbadde nkayita kasolo. Omusajja enjala emuluma. Wako bwe onywa ku buugi n'okatoka muwogo. Genda obitwalire nnyoko, ompise nakawere olyoke ompakire obuugi. Nabukusabyeko. Ebibumba byonna n'ennyama bikubuza ompakira buugi. Kozi kawala kange okamanya akagenda kwanjula. Kaluwa. Kahasifa. Kano akasemba yakatono. Akato. Ke kaleeta abasajja olwaleero. Olwaleero ke kagenda okwanjula. Yo kyakamanyi. Kaafuna omubiri kagejja. Buulira. Omanyi kabeera eyo bweru. Omwana yatabuka omutwe. Mzee Nsubuga. Kiki? Abakubaze. Oba bajja bajje. Balina ke batuleetedde. Abako tubanyoma gwe babeera bweru. Oba babeera bweru naffe tubeera mu nnyumba. Ate ab'ebweru abaatabuka emitwe bombi. Ye banna. Naye nandyesigalidde mu lumbe nendya emmere yange. Sweet, twatuuse. Eva balati haji omukolo gwatabuse jamani dance yakugwako nkulume. Haji laba kyebalese oba kuki tulayo gugo gugo haji gugo gugo katonda wange. Kati Manisuri odduka biki? Naawe kino ekinjirinjiri kyo kikyakuddusa emisinde bwe gityo. Wulira bw'awoowoola. Olinga embwa egudde ku kyuma. Sirabanga lujja luno. Kyategedde emikolo gyammwe sandigigyewo. Abantu ne bafankana bufankanyi bwe bati ne babeera bwe bati. Toyomba omwana akuleetedde enanasi enjala egenda kuwona. Toneesimbako nno. Nedda omwana muto bambi enanasi yalese ennene. Yakusala oluyi nkuba nte luyi n'etuula nemwolera. Kali kalwadde. Kali kalwadde. Ani ankwatako? Omwana enanasi eri mu kataasa ayinza ogiyiwa bambi muyambeko kaana kato. Kyekindusiza nga kajja kakwata enanasi eri mu kataasa. Omwana bw'ajja ng'akuti. Beerayo. Beerayo. Sebo taata. Obadde owakula njuki ze zikulumye bwe zityo. Sebo. Abadde kabalankoma yakulumye bw'atyo. Sebo kitange. Manisuri. Sebo taata. Tewategedde ng'ojja ku bugenyi n'owakula enjuki. Nga sikitegeeranga. Manisuri. Wangi daddy. Wangi daddy. Kiki ekyo kye muzze nakyo? Daddy oyo mwami wange bulijjo gwe mbagamba. Oyo ye bbaawo. Ye daddy. Haji tokaaba. Manisuri tokaaba. Tokaaba toleka kuwoowola tokaaba. Ogenda tukabya Haji. Ono muwala wo gw'oba okwata otwale Butabika bakebere obwongo. Daddy nsaba mwami wange mmuzaale mu maka muno. Manisuri, Manisuri tokaaba. Mpolerezaako. Naye nga mu basajja bonna abali mu nsi eno oyo gw'olabye okuleeta wano mu maka gange. Daddy gwe nalonda mu bantu. Kaakati njagala ositule ekintu kyo okizeeyo gy'okijje. Oba si ekyo nkuzaalukuse. Daddy. N'omukolo gwo sigenda kugubeerako. Oyinza otya okuddira omuntu atalina mumwa n'omuleeta wano mu maka gange? Daddy. Maama tusaasire, kwata ekinanka nikyo okizze gye wakize. Okumpolerezaako. Kuwolerezaako biki? Mwami wange bamuzaale mu maka muno. Tetwagala byakutugobera. Muzeeyi ogaanye. Maama kwata ekinanka nikyo okizze gye wakijje. Negayirako daddy. Tonzungirako negayirire biki by'otuleetedde. Omwami wange mwagala. Genda omwagalire ewammwe. Bw'otuleetera ebintu eby'okutuddusa emisinde. Genda genda yingira. Wano kitaawo yampadde kati. Siko wazitegese emmeeza yange gireke wano. Kati ogyesembereza gwe wazitegese. Toneetunuuliza toneewoomererezaako bw'otyo. Tusanyusa okubalaba. Kale taata. Manisuuli komawo omumwa gulina guli sayidi eri. Katonda banange Katonda nga munene. Bana tusanyuse kati mbuuza taata nga nsonga ki ebaleese mu luggya muno? Kuzaalibwa mu maka muno. Nga abakuzaala bonna baakugwako? Nga gye bali taata. Okuzaalibwa okw'engeri ki? Wasa muwala wammwe ono taata. Ugwe. Manisuuli ebirungi byeyunanjuyo jangu olabe eddenzi lyokubyewo. Bana enda zizaala amabeere ne gayonsa. Bana Nze Nsubuga. Kakati Haji agenze naye baleese emigaati, sukaali, butto byonna abireese kati mbitere mbikole ntya? Ebyo mugire mubitwale wange, ono obusungu bwe munaabugwako munaabikomya. Oba mbitwale mu sitoowa ewa Haji? Kugambye biteeke ewange bw'anaabiyiira obwereere. Ate oba kinaabituusa n'okubituusa omutima gunsigadde ate gunkubagana bulala. Bitwale wange tobikyusa. Emikolo ginaako obudde bwenyonoonyedde wano nze ne bwembiri. Nga mwatandika mutya mukwatagane n'omwana waffe? Mpozi taata nze tumaze ebbanga nga nnoonya omubeezi. Era nayitirako ku ma TV, ku ma leediyo, ku intaneti, empapula z'amawulire. Era abakyala bangi ne bankubira amasimu. Kati muwala wammwe mwali akalulu ne kakwatayo ogwo mukisa gwa maanyi. Ogwo mukisa gutwalire ku nnyoko. Bana eriiso olina limu olinga buno bunaddibanga. Egyo emikolo enjala ennumidde bwereere.